Okweteekerateekera gavumenti. Yekolera itongwa. Tuli Nairobi. Tuli Nairobi. Bana, ekinkwasiza nnyo omukisa, ennyonyi eruddewo gye mbadde nva, naye era tutulabaganyeko. Lwakuba tulina ennyiike. Mbadde njagala kulaba ku Segirinya, naye sisobodde olw'obudde. Tugenda kuba naye Segi yakudda, inshallah. Segi, nkwagaliza okuwona amaanyi. Tulina ennyiike, mukulu wange. Kiki? Tuli kuno tulowooza tudda, naye be twalekawo beerule, ate be basuulawo amaggwa tuleme kudda. Weewuunye, be twalekawo beerule ne tubaga omanyi tusooke tuddukemu kino ekyosi, kubanga twagala kuba bazira, si bajulizi mu Uganda empya. Naye mmwe mwerule naffe engeri bwe tukasuka munange, oba ogamba baali batya ffe, kuba ate okuva lwe twavaawo ate beegirisa ng'ekigotta entula. Bano bakoze alliance, bano bakoze alliance. Bw'ogenda ng'ew'omusawo n'akugamba nti toyina nkwansozi zaala, noonya bunoonya ddagala, so si kugenda nga okolaakola ebyenjawulo n'abakazi ab'enjawulo oze nti ojja kufuna omuki omwana. Ti olunaku olwaleero bwe tuba nga tuyinawo ekibiina ekirabise nti kitwala Museveni, era nga kirina amaanyi agatwala Museveni, omulala najja neri nti ate naffe tuzzeewo n'ekirala, oba ogattako oba otoolako. Yekolera, manye ekikufudde ow'enjawulo mu Uganda, kubanga wajja mu byobufuzi nga teri akumanyi. Ekimu ku kyakuleta mu byobufuzi kwe kunaazaawo obulimba obwali bwetobose mu experience y'abannabyabufuzi. Ekyokubiri, tomenyekanga n'abo abalwana okubeera mu opposition, kubanga ffe mu opposition nze gye mbaddemu nga toliimu actively, kubanga gwe bwongo bwo ndaba nga tayagala nga ku Museveni, naye actively okujja ku line, front line, abantu abasinga abo boolaba mu mataayi abalina amannya nti babitiibwa be batunda Uganda. Era bo kyekizibu kya Uganda. Actually Museveni yalibadde ekizibu, naye bo abalemezaawo. Era ate kizibu nnyo. Okuganda kwa Bobi okunegotiatinga ne Museveni, ogenda kulaba abantu bangi nnyo nga bamu na babitiibwa abaali beerimbise mu bitiibwa nga bawemuse. Banawemuka. Tewawulidde biri mu paalamenti? Tubeetegereza. Abanyankole. Nawulidde waliwo akasiimo akatabaddewo. Abanyankole. Akagabiddwa. Abanyankole balina akagambo bakayita kushambana. Eh, naye bano bashambana sente z'omuwa omusolo. Abapalamenti mwashambana sente z'omuwa omusolo. Ne basukka. Bazishambana. Eh, naye ffe bino twabyogera. Ffe ekikulu kya byonna, Kyagulanyi Robert Ssentamu. Abasigadde bonna betumanyi ne betututamanyi, tetugenda kubaziriikiriza ku bikolwa byammwe. Ffe batugamba, nze nina omusajja namubuuza nti, "Wali oliriddeko emmere mu ddiiro? Musajja gwe, wali oliriddeko emmere mu ddiiro?" N'apalapalanya nti nasanga basiibulukuka n'obudde bwali bwakyo, n'omanya. Sinze, N'omanya yaligambye asa yalibadde Nti yali Ogenga yanga. Oba Yali nno. Ogenga, naye nga Ogenga yali mu ddiiro, oba gwe mwennyini nti Ogenga? Kati ani ali mu ddiiro? Kyova olaba nkubiriza nnyo abantu abalinga nze. Nakubuuza. Bakisaati nga bwe tuli. Kamubuuza. Mulimu essuubi. Nakubuuza, waliirako mu ddiiro? N'otugamba nti toliirangako mu ddiiro, nti Ogenga ye yali aliira mu ddiiro. Kakati ekibuuzo kikomyewo, waliirako mu ddiiro? Kubanga ekyagobya Zaaka Jakuga naliira ku lubalaza. Eh, ayogere. Kale tumanye. Naliira emisango ku lubalaza. Tumuvunaane egy'olubalaza. Ani yamutuma nkulira ku lubalaza? Kuba ffe twateekawo dining we baliira. We baliira. Tumanye watuufu. buli omu olidde kyenkana ki. By the way, Ekitasawo eyo kadi dining. yakutwala mu parliament gyetuyita dining. Ekitesawo dining nti wadde self service, mumanya nti tawasenye bwenkana ki, tawa n'atamanya nti yekolera gyali. Naye gyali. Yanaatwala ebifi 90. Kakati awo wabeera marking scheme, so ne ku lubalaza wabaayo emisango. Ne ku lubalaza wabaayo ki? Emisango. Wabaayo emisango. So temutya bibiina bya byabufuzi. Ebibiina byebyobufuzi ebigenda okujja ebisinga tebirina tutiisa, lwa nsonga nti funding, afundinga be bano boolaba abashambana sente za Naye parliament. emmere ekonye bw'ogifumbisa loole ya kalittunsi ejja. Ah, tejja. Kapa 10 bw'ozikamamu amata gakkusa omwana. Ah, ah. Kikyentegeeza nti bano olwedde ebikonwa, gwe obadde okimanyi nti baluuza Kati beekolamu baluuza ab'omululu ng'ate bamala ababyabufuzi. Bekozeemu akabondo ne bafuna station we basangibwa nti mutusange ku Kati Speke Resort. kakunyumize, oli abawa sente yakyabakubirawa, ate naye tabasobola kubanga ajja kutuuka nga takyalina zabawa. No bamulimba. Aa, nedda, ezo tezigenda mubula. Oyo omwami omulaba, aleka okuteeka sente mu ddwaliro. Ah, naye oli Naawe amuwa. abamulimba. Ah, ah. Abamulimba balala, naye gamba nti ono awa bano alina obusobozi okujja ewooli okutambuza kino. Okutambuza. Waliwo abafandinga bannabyabufuzi mu Buganda baleete omukulembeze omulala banafuye amaanyi ga Kyagulanyi mu Buganda, ng'era gye n'Omuseveni abateekamu ssente, era bazze basiimibwa. Era mujja kulaba nti gundi bamusiima, n'ogamba nti yigwa atawonnawummula, ate bakusiimye batya? So ebyo mwe mutunule just N'akasiimo nnyo. kaki? Bakwebaza kubatakula bulungi, Nti zo nkubye omiggo. nti, obadde Ate mukubi obadde mukubi mulungi mulungi. era gwe n'erinnya lyo ne baliteekamu. Kwatayo n'ebitaano bino oba olwenda, okubye bulungi. Timunabudu. Abaana abo batutuusa, naye ekisinga okunnuma, munnange, ba intellectual abali obulungiko abaweebwa meal card, kuba eyo meal card gye babawa munaye be basinga. Naye nabagamba nti Kyokulaba Anita, nabagamba nti mafia. struggle eno eowningibwa gwe Munnayuganda Ekyagobya wenna. Zaake mu Palamenti, kankiddemu, baaliiranga mu kiki kisenge, nga mu kisenge gye baliira batuuka omukkuto ne baba nga n'ebiri mu ddiiro baagala Ono okubirya, aleeta olugambo naye nga Zaake alemedde mu ddiiro. Nti Kamada asiibulukuse. Bamulinda yeebaka, teyeebaka. Kamada teyasiibye. Bamulinda akeera, takeera. Naga komishona Zaake tooka. Zaake ekimonyanya lugambo. Bone bagabana. Kugamba Haji Muhamudu nti Kamada teyasiibye, ali Teyasiibye, emmere alya. y'abasiibulukusi, naye eri avuubiika omummonde. Eyalya mu kisiibo emmere mulaki bamukutte. Naye ebiseera Yalya mu ebisinga kisiibo. Bannayuganda, nze njagala Bamukutte. bategeezaako, Yalya olaba mu kisiibo. ng'omukka tewabulawo muki muliro. Waliwo abagamba nti NUP ya Museveni. Mu NUP mulimu abakola ki? Abalya. Bwe tuvaayo ne tutandika okubasongera, "Ah, mugenda suula ekibiina, bannange bano abantu tebagenda fuga kugwa." Naye waŋŋamba NUP ya Museveni, nentwala amagezi go nentandika okunoonya lwaki ayogera bw'atyo wa Tewaliyo Museveni. Tewabaayo omuntu yenna atutiisatiisa okwogera amazima mu kibiina kyaffe. Ffe aba ffe twasingayo bulamu. Kakati gwe bw'oba wajja gaggawala, ekirungi mugaggawadde, kati mugende. Muve ku lujjuliro. Mwajja Tweyongereyo gaggawala, n'olugendo. kati mugaggawadde, kati mugende, ffe tukole ebyatuleeta ebyokujjako Museveni, because with or without you we will remove Museveni. Ffe tulina akati k'ekibiri. Honorable Basali bayagambye, Asumani Basali. Basala tumuleke. Nedda, lwaki ŋŋenda mumwogerako si mu bubi? Yagambye mu bbaala yansi yaabwe temubabuuza Museveni agenda ddi, kubanga olwo lwafuuka luyimba. Mubuuze mugenda kukola bikyaffe okutwala Museveni. Omugayi naye musajja wange, oli mukulamuza bugoye bwa mwana nga tonnakwana mukazi gw'ogenda mumuzaalamu. Asumani engeri gyali musoga, sijja kumwogerako. Kamuleke. Kale si. Abasoga abantu gategera kwana 5. Ah, ah. Nze ngaali wa 38, kakireke ekyo. Ayi, kireke ekyo. Kibumba abe nakyo yekolera kakenziruke. Nsanyuse okujja okukulabako, mukulu wange. Tawa tawa agamba ki? Alhamdulillah, naye yayiseeko e Nairobi ebuvuddeko. Sentamulameka Kaado nabala bangi. Banaye tubatumidde nnyo. Naye nga Munaali kyembasaba Kaado. Naye Honorable Segirinya teeke musaala, embeera etandise okulungiwa. Banaye seegirwana, obulamu babulwanira, obulamu tebabuwaayo. Man, tukwetaaga okukomawo kubanga okubeera omulamu kyakabi. Twagala tuddemu tulabe oli Segirinya gwe tumanyi. Ate Segirinya omulwadde atalina mu constituency wa mugaso okusinga bano betwaleka e Kampala. Kibumba Nze abeniwe. Ngenze.